watandikwa ng'obulamu bwambirigo yengo yogero jantimba mu ghetto gwe noyita omuntu kitwava twesoolayo ne tweyogerako ng'obulungi bwalisizo ife kituluma mwagema abaana kositana babavazika munoiwe mwabagema zena batwala waka banguma banga kufeni kifuka kulya munsirugwe wanga kuno musango gwe mwabata batugire kola buyekera mu ghetto nga mwendo omuntu mu ghetto mumutukirira mwamukubira yedda yategeza abaana mu ghetto nti banani yakoze ensasageti lwaki mwatusisa kino ku bantu ekyo mukitereze tuwandika amina gaife tubawe mube n'omuntu gwe musobola okikirawo bugembe mafuubira nina mulesa omuntu akobe baneriye yakoze ensasage ebugembe afaanana nati mwamuweine kweno bana eriye yakubye wa bodaboda akatayimba ayinza okubava mu ghetto oba ki ebyo mubitereze wenjogera ntyonayogera looza katongira bensonga mutusuubiriza makomera nakutukuba mabaale ku mitwe ife embeera etutuusa mu maka gewaife oba mu famizi daife netituleetera okujja ku street kutuyambe mwana abaana baffe bakwatira bwerere osegera sina bintu byakwogera mwana ogamba nti okubeera ku street si bakuba nti ki naye lwambeera kuba tugenda ne tweyiyamu nogenda olaba nga ebiseera ebyovudde osaba kubyokola naye ng'olina okubeerako mu street kuba ffe ekyatukwata ngaffe abageto tulina okubeerako mu street tuba tulina okubikanamuko tubeeremu naye kyemanyi nti baganda bange bano fena tulina ebituluma tulina baganda baffe bangi abali mu komera bali mu prison nange we mundabiralo nali musajja wa maguwa ngafa mwana muli tulondanga nnyo mwana mulinga momotazaala namwe mwazaala balenzi ngaffe naye muli tulondanga nnyo ebyekidongo mwana